tweyanziza nnyo abikumira kwanda boyoji era n'abasubscribing okola omulimu gw'amaanyi nnyo era nyongera obajjukiza nti twawezezza abasubscribers 50k ya 50k subscribers wano ku YouTube era nyongera obagamba thank you so much mwena abasubscribinga ebya Bruno K bibi nnyo ate ye Frona alabisiza aviator nga waganjo zina naye ku stage te ye omunamasaka chosen beki cheyekozebe kilala nnyo mwirindire waneno atana ba likinga video bade saba likinga tuyeyongere mali ebya Bruno K si birungi luvanyuma lwabantu bibadde bogera ku social media loza mu bade mbo bifollowinga era Bruno K sawazino bagenze kuzika kwanga kuzika kuwadde onga 10 December na ekitegereke sentino baganda bomuwala Rachel tebamutabukidde ekiro era abagamba lwaki avuddeyo kati kumwogera mu kamera nga bulijjo tayagala mwogerako oyo nga tumuvuddeko aviator wamune Israel Bagen chebekozo n'omuwala omuyimbi Frona Frona gwe mumanyi yenna oyo gwe bawe motoka ne miliyoni 2 ku birthday ye gwabaddewo mwezi gwimyezi 2 mabegando za mwana twakola story ne mujira ba yatambula kati na almost 200k osogenda ku channel ya Fenola ba Frona n'omanya Frona yani era nga Frona yaba kubyo muziki na era nga aviator nga alagaye tamufako era yabadagina na kugwa Frona ba musudde ekigwe n'agwa ikawa singa aviator amulaba nga alaga respect jali ne elimina the queen gwe manyi nga mukazi we ate ye chosen Becky muna masaka muyina gwe musinga okwagala kigamba nti no alaza malo ku airport jabadagenze Dubai nga bamututte okwambala jibabadde bamututte ku performing ndoza mugenda mbambalekera video nga mula amazina gabadazinirako naye kirungi abantu tebabaddeko naye kino kibadde mu bana Uganda abasinga buli we batuuka mu kifo ekyamaanyi babagala kwata video balagembo babaddewo Ojonga nyongiro bajukiza ba sponsors ba Fibiva organic nga ono asangibwa ku access building ngonunga kula kubulebula debo nabona unakuwa isidagali ya butonde osolo mtu kia kuna mba isi mye liyao 0752602427 na wilanga solo kuya ambako ate ye omukulu Arthur Kaima ulitalo we ne no omukulu Calvin Kayanja mutandika butani sinjia kambale kile video mujera wileko Wulira wagano kuumuza enkota ye muwansi nakugamba luli jangu wesimbe wobere president wa namunji webiku mwana namunji wenkukunyi mwana tulina wana mamesa gageja ebiyenja bituteganye ntakira lulinda badde ku airport mbasumula bwenki backpack yanga kayenje ne kafuluma muwe kati lwakuba tewali yakalabye okitegeera Wandize atene obera president webintu ebyo wamanga feno twesonyiwa totwesibako dia okitegeera